namufunyo mulundi namufunyo no Yesu zatandeka kukaba atandeka kubula zatandeze mubavu Yo man, them call me Kovolex representing Jesus from Kosovo. Yo man, Wagwan Soul Food. We're here in Kosovo representing Jesus. Welcome to Kosovo. And you're ready to listen to my story. Yeah man, come. Amanya ndoza mita Kovolex okuve Kosovo. Angani musajja muimbi, muimbi wa gospel. Era muimbi asinza mukama atendereza mukama. Ya ndi musanyu funya ntero kubera no program eno Soul Food. Soul Food ye program ya fenunji. Andi musanyu funya kubanga like lero kwendi era nga tugenda kunyumya mu bingi nyo. So muganda wange tosubwa tochusa tokola kiterera olindirire ekiddako. Ron chali chita mwana wa mama ali fiji ali stede andi kusaze konera era wewale mwana ali stede nenga chiri chitia anapewa fenga nyine miaka mwende jobuto nizija e Kampala okutete nkanyiro ku iyo bulamu era nokuva fwe kweje miaka jobuto embera yali nzibu nyu yali nkakali nyo nene sa ningamba kankulechi kangende Kampala ntetenka nyo bulamu era ne ku bus nzijukira olonyi ne ku bus bambuza gulaga ogu mwana mtu nembaga abaganda bange ngenda Kampala kusoma mama kulachi mama ajalie Kampala nindiride ku bus paka ngenda kusoma nti hey, kale tula otugende kwe kutuka e Kampala era we natuke Kampala bulamu na bitandikira okuna chivubo au kwaliseri au by then ya kwaliseri yalinga chichali chizimbe nga bacha chizima kwali ko ne chibati abiserebe nga waliwo na mafuta gaba ga Caltex au entandikira bulamu okutandika kuiyo bulamu ngo muntu so nembera ebanga bude like na bude ne buzibanga ndi abantu bajja bambita kwa bambuza go story chi okola chi wano oli mwana wani wavude wa jukiranga ebisere atino lugana nga sirumanyi bulungi ngira luswai lwe lunta sa ebisere ebyo so mukama yali mulungi nti we nabera o bude ne buziba nentani okuba like ya okusulao au kumwala ero bude wazibanga like abantu bawede mu kibuga nenzira okumala nempoyo wansi mwale nebaye abalabaliyo kati obulamu nebutandikira omuganda wange era nasula onabera wao mu life eyo emyaka nge 5 nga ndia omoyo life eyo ambere yanyiganyo nti like nalinga nabwenali kwenali nchali omuto tatango omuto yaja nazije wafe era like nazija ewa kumama wange nantwala ndani okubera like ndani kubera naye ari okundabirira kunsomesa kola chinga ina mama wango yora mama wango mtoyo yali mchalawe kati ekisera chatuka nafa kati we yafa empera ne chankala nawo family ne tabuka buli omuna dabibi buli omuna dabibi buli chimune chichankala na kati nidatanga bambi mtu muwe na kwenye nji like na inga bambi tayina chakola. Kati mbira bwe yachankala nenyo nkola chi. Nengenda kwa jja wange. Binabira kwa jja wange. Na ye mbira nga nzibu. Mbira nga nzibu nyu. Paka isewe jadu kende ngamba. Ah, kangende kewa kanzile watta wange. Tata nga ya waso mukazi umulala. Mama nga ya nobada. Nga jabira. Walingo kufanga ne wano. Nga ne mubende. Kati nembira ka watta wange nembira ka ngalondi dogo nembira o mahanga gumu isani chituka kati oyo mama wange step mom nande kubanga like ando pam simanya mwana anje mera mwana takola mili mu bichi ngata wange buloko mau nga akuba nembira nenkaluba ko nengamba na yinkoze ntia ningamba naye kangendwa mama wange kangene no nyema ngade simanya wenyini ni wabera naye chechi tunu chimanyi bulungi but simanyo nyinyi wabera naye kangende munonyi paka benakola chi na kila na kumacha nyunyunyunga wache base sawa yalingana 10 nemu nentambuze chigiri nga wensango wakagali nga muimiriza twalako na gamba nenze nga nkoma wali no gamba ona koma ondekao
nenge na nenge na nenge katina ina okutuka nga went to send like park nga park iringa nokuvane Kosovo ngane mukibuga nenga inoji tamuvogwa nga teri modo kandi modo kaziita zitambula tambula wapichi zitambula tambula nga teri chiri like chalo nyunyunyunyu kati then tuka mupaka nembulanga mbutufisaza linga ngamusambeze misana ngampo ye nene bakamukao otulone tuntwale danage nzuka ngasaza zilinga muendeze misana jukiro obuko unko yenjale numa sinali ate umbunga omanyo bwano buto chali mtu nenzuka nenzira munekolachi nentambula lugendo nentambula lugendo paka unatoa kumama wange chiro saa nga 2 aweze chiro naye nokutwa kuchena soka nakubuza nyunyunyunyunyu paka wenafuna omuntu yandagira nantuse mama wange era wenatoa kumama wange what mama yatulika nakaba ngala chitegera eye mbera eyanyige nyunyunyunyu ngamba manyi era wenava mama wange mugamba mama ze kangende Kampala ngamba otia ogende wani ne mugamba nafunya omusa nafunya omuntu musajja agenda kuntwala ngenda mukolera obulamu bokisi bwawetandikira ebiseera kyatukanga like embeera mbi ngero okufuna ekyokulya olina okweyiyamuko okufuna ekyokulya olina okweyiya olina okubba mukeera nga bumanye ngaobulamu obeera ku street tolina wobeera tolina mama wo tolina taata wo tolina yadde kujjawo jasi oliawo weka kati seera kyatukanga era olina okweyiya obbemuko ofune kasente seera nekituuka nga olina okubamu ku bantu ofune mu kasenda kanali akanafuna ku mira onagula mu kunjaga onagula mu ku mafuta onusemuko osegira necho kulira nga kutadde osegira kati tetse like biwelewa bwechage nanga bwechityo awera ngobukosi omuntu yenno mubi abaye nokwatibwa era ebankwatanga ne bansibanga olumu basibanga omwezi ebiri esatu emeka naye obuzibu bwe nasembera okwera ddala ddala waliwo myaka ebiri ekitalya era eyo gye nviira ddala nga neŋŋamba mukama nyamba ku mulundi guno bw'oba leki bwe mba nfulumye wano sigenda kuddayo ikola kintu kyonna kibi mukama yali mwesigwa mukama nanyamba era like ebiseera ebyo nifact nawuliriza nga nyo ne gospel ebiseera ebyo mukomera kuba naye nakaradio kange kaliko kalinga like nakade yanga mwalimu mumurekadi yanga kuliko enyimba nyingi but kuliko enyimba ntonotono eza gospel zaliko kati mumwali oluyimba lwe nasinga okwagala ennyo lwe bayitanga eddoboozi oluyimba olwo nalwagala nyonyonyonyo neetuuka n'okugamba nti mukama nyamba bwe mba nfulumye wano nyinanyini luyimba luno yayimba oluyimba luno naye ekirungi nti nanyini luyimba like yali Levickson nti we nafuluma era we nadda ku bbala gwe nakyukirako kunoonya osegere so bwe nali munoonya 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 mpaka we nagwa ku ddogo naŋŋamba oddogo abeera Kosovo oddogo abeera Kosovo era tusobola okukola ki tusobola okugenda nze osobola okutwalayo naye ekikulu onanguyiramu ku njaga ne mugamba yize nja kugulira enjaga tugende dogo na nte Kosovo kutani okunoonya omulebi okunoonya omulebi nga wapi mpaka mukama weyanyamba era ne mugwako netubyogeramu netubyogeramu nambuzi oli murokole konza asiri murokole naye nsobola okulokoka kubanga era nze nasazeewo okukyuka nze njagala kati kubeera naawe osegere nange njagala kuba muziki nange njagala beera nga ggwe naŋŋamba yize kati tubokola gwe funa kyaki yonna ggwe gy'owereramu emirembe ogendo yatula obulokozi omala okwatula obulokozi ojja kukomawo tukwatagane neera ne mugamba yize paka we nafuna church jenafuna nenge anendoka nenge tulo bulokozi we namalo kwa tulo bulokozi ne kumone mnonyako nangamba ikali wamazine wa chawe didana kati hii kiria tuja batu kwa tagana ne maya nilai kumweyo no katila ikali mkune guwa kono nenzi layo mugeto ila nda mugeto ne kuma we nkira layo imunga mnonya mnonya etu kwa tagana paka mkama ya limu isi guwawe nabira kuchachao wali omusajja bamuyitanga se chance ekiyambuzo bela wali mugamba apti bichi nchali mukweya nangamba ekale nangamba naye bade nsaba kula chi kufuna izi ne cent ku rent wo mugamba chakabi nampe mili twalo jali asatu byambe mtwala asatu nzi jene ngambo mulevi ne ngamba mwana oyo msaji amba de miga asatu ya nyumba
Nangamba hee, nangamba hizi, kati storage, oina program, oina planage. Nemunga miramba dinjala kufuna nyumba. Na hee, kumpi ni like, inewa nuhobe ya, tupire ngale tuliwa la nyo. Nangamba hee kari, neno nye iramu eri yao, nefuna waka zigo. Sene zali zivulako, na akwara na nyongereza kwa bambi. Neta tesula kazigo, ntane ukuwela maha kazigo. Paka, kusilaigo utagi na nyo wala. Isera nichituka na ngambo manyi. Wanuwe mbira mbira obo mwunze kaa. Lwa chitoja, netubira anofena. Okusasule nyumba biri biri, jangu tubira anofena. Aho, netane ukuwela fena no mulevi. Mukama, wantandika, okunkolera mu mulimu okunchusa, okulaigo kufuko musajja. Wendi sawa zini. Nze changu mio kuva kunjae kwali kusaba nyo. Kubanga wenziju kilo bulu unji. Ayusele hivyo nga nanakaloko ka. Msumba ya veranga ene zikurusedi. Zikurusedi nga tugenda muzikurusedi. Urusi mugi nzo genda hoi maani. Mugende uso gani. Mugende wa. But ngezo kurusedi. Ayusele hivyo nga nanakaloko kao. Nga nze mpaki ngenja gaya hangi. Jena genda nga na yo. Enama zako. Kubanga na ina kaloko kala iki. Na ina amaswa nga like. Saga ya kutunuja nyo bantu. Nga inenye sonyu kale kubantu. Kati nga ndaba like. Nga ninga laba. Ndi nze ka. Usegira ngeri jenali mfana na mwe. Ngeri jenali. Nga ndaba. Techija. Paka nga mazo kumwa kumu tigu wangi. Dawe nataka nga kumu tigu wangi. Nembira nga hatu ina chongamba. Usegira. Kati nechindi tu kubanga abulwe ngenda mkuru said. Mpaki ngenja gange na mazako wiki. Wentyo na chikola mwaka ngagu mwe ngane chitungu ngane imize jigwa mwawo. Wena chikola na HCA ni chitu kala iki wena saba nyoka tuonda. Okunya mkubanga ziteri ya ngama antima na paku njagatu damu kunjagatu damu kula wejiti. HCA chatu kabutusi ngiramu kama ndoza tusiza kasira ke na zija kubintu hebyo. Era ndoza like izali sala kusaba nyo. Na kwe gaira nyo mkama. Na kwe njika nyo na ku, like na kunonya nyo mkama. Kwa nganze na saba ange nyo. No kusiba nekati. Nsiba nyo. Wesegiri. So chechintu nzewe bintu ya nyamba. Okubako ya bintu. Ila mkama ya nyamba like. Okubako ya bintu ya. Ndi chisa na chatu kwa nala banga. Sichaina abiku zisa. Ndi ateka ya tansu kukulamu umulimu. Okufuko unla like, kukumfulomu uweleza wa wadala. Kati ebintu ebyo nabinzijjako olokusaba nokusiba nokwenyikira like mu kigambo kye. Era kati omuziki ngutandika nasoka kutandikira akasubi nga nyimba bino ebyensi bwe ngutandikire kasubi nga nyimba na ine chali wanga mwitanga Ian Pro ku studio yeyo. Kati Ian Pro yali producer nga ina ku studio like na studio jakola moyo kasubi. Kati Ian Pro yanja garanti ebisere ebyo nalinga nchali kubala nga siri nnyonyo kubala but nga like nga nzija nembera mukono tubera mukono yi kati nga tumanyo tambula muku mabala nganza mukubire ngumi nga wagena nazoganya obuyayi ne nabuzoganya nganza gendo mukubira chi ekigonde kati nanjagala nnyonyo lo ekigonde na ye Ian Pro ndiga nemuganda ina nakinjagala kuyimba nangamba izi njakola attitude. Ya nangkola ya mbitini ya soka nye tujikola. Kira sibi ya manye nye vili yao. Paka. Wena kola chi. Wena like wena vamo hebyo unga ndoko sebi chibichi. Katijuki ya yonabili hebi kadena yena vivako. Katwe wansibi hebyo yonane vili soka tevidei. Kat. Wena loko ka. Wena fun like wena sinka na levikson. Indongate katina kola chi. Najizu kusate buto. Nemuga muganda na injagala kuyimba kubanga nze kubadanga njagala nyo kuyimba nemuga irakati nange njagala kola chi kuyimba yalenga nyimba gospel nangamba izi nantwala mu studio nankola yetu ni ya soka bajita nga byaddala byaddala byamagero mirabenga bikola byaddala musumba sabanga baona banji mwanda banga kubala eranga mumpita fala kati wetwa benalani ko muy like muy drum story yango muy drum story yange nagamba easy nagamba naye tofaye muganda yange so ina plan eranga ngamba nyina ni tuni jefunya wano tugenda genja mu studio tujikole
Ngamba kiria. Netugenda mu studio enkera kumacha. Namba ndikiro luimbo lwa plan. Yesu ina plan. Naloandika lona lona. Lona. Nerugwa, nerufuluma. Wano maseme ya zimba nyumba nyai. Nya. Daise muwa katonda ya zimba nyumba nyai. Eje misingi jobu gaga wejali jachiwani. Nyumba zagwa. Kubanga ya bulwa pulani. Banji bazenyo ni wawo bujuli sinti ya kola. Vini vya mukama vera za kubanga ya kola. Ono pulani ipulani alina nyinji nyo. Lida. Oyo ye mutome ya jana tufirira ya ai. Na ye alina pulani na tuteka wo. Weba zoyo. Ye ya jana tufirira alina pulani nunji. Baba ni anda kalisa komando baba kadiso tetu kalabe. Ibya dala chombu tufu nze sejusa. Sejusa. Umanyi ebisere bisinga nti atugene tuita mu bintu ebintu bigana ebi happening na ebera but ebisere bisinga nti ever ngoli mu lugamba Yesu abira ina plan. Nzikiriza bulungi nti nyondi byonna nayitamu byonna binze mpitamu bingi byesogede na kumala olw'obudde bikyebyo but byonna nayitamu nzikiriza nti Yesu yalina plan esawa ya leero okunfula kino kyendi esawa ya leero nti esawa leero nsobola okuyimira wano osobola okutula wano ku TV netunyumyamu netwogera biki but nze sejusa nti Mukama abadde mwesigwa gyendi mu bulamu bwange Mukama abadde mwesigwa ndi esawa ya leero nti olaba like ebirungi like bien betanzo kulaba nti olaba nti kati sawa lero batekeke shows ezamanyi nange nefu no mwaga nange ne performing awo wali wishu ya bazaba deyo biri awo mu kibuga urugogo ya adekun golden ne ya kiss daniel nagena ne kulachi ni bampa stage nembulire injili ku stage za bwezo so man nze nebaza mukama nyunyu nchobulamu obulamu buna eno nebuli ate buno bwe businga nyonyo inti like jendaga kati sawa ya lero ndabayo ndabanga dilambu tufu mukama ali wamu nange jendaga ndabayo osegere inti nota koma recently like nali ndi awe waka esimu like nenkubirwa ku zoom na nga waliyo presenter ku TVM e Colombia na ngamba nja tukole nja kulako interview Osege, e Colombia, si Uganda, si wa. Na yomu sajja, ali Colombia, bali mu studio like TV, bali ne program kumbi sawa namba. Esawa zino bona mbulizi ganyo na bukati. Esawa zino bona, familia yange bona, kubwa ganda bange, paka kubona bazadde bange bona. Bona, tulizi ganyo bulungi nyonyo, era nabo bambi banenyumirizamu. Bala anga mbutufu mukama koze mwomu. Mirei birungi bya mukama bya koze babi laba. Nti neja tutuala bala mbutufu. Ekubo tanga avu like. Bala wangi kubo kati. Ligule. Jetula ganti kati. Mukama mulungi. Obwaka wenando wado mbuka yena. Muganda wengo tulabi rango tuliza. Muganda wangi wino vije kunze. Zovulamu wali huvi nyonyo. Siku nyodela ikibuna bimalayo. Na hebo ntula ni kunyola yonela bimalayo. Muganda ngoinzo kama. Na hee. Mubulamu vunu betulimu. Le ikibulamu betambu ilambu neno. We kwa seka tuonda. Osegi. Nze yonayona nabikola. Nanyo njaga. Nakula wichimu. Sina chisikoze. Sina chisakola muganda wangu. Yonayona nabikola. Osegi. Na hee. Nze yonatege la mukama katonda. Bulichimu echange. Nechichuka mwana. Buli kimu nekikyuka nga bwe nkunyonyodde ndi kati TV obeera ku TV ez'amaanyi ebivulo ipafumira ku bivulo eby'amaanyi lwa kisa kya Katonda naye singoloza nali mu njaga singa nali nkyali eri ebyo nazo gambi kyogamba nali bikoze eki nali bituse kuba nali birabye osegira so kati mwana muganda wange gwe nali eyo kano ke kaseera muganda wange obulamu bwe Yesu Kristo togenda kwejusa obulamu bwe Yesu Kristo togenda kwejusa dene olunaku n'olumu atera bo malabu wa Yesu Kristo muganda wange fubo kulabanga omwenyweza bo mala kusem like bo mala kiza no gama mukama njatu de
nsazeewo muganda ngufukulanga omusembeza fukulanga afuka chaliwo nyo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  abantu bo bajja kogera kubanga ba bantu baliwo kogera abantu bajja kogera buli mwaja kogera bibi buli mwaja kogera bibi na ye muganda wangi gwene katondawo gwojo kubo manyi wajja kugiranze ne katonda wangi za manyi wa jenzije janzije kati abogera zisiba ina kubuzibu bogere bakulebichi bakulebichi na inze ne mukama katonda ngi za manyi je tuvudde osigira chola anti sawa ya lero nenyumiriza muchendi nenyumiriza okubera omusajja omuloko nenyumiriza nti olunaku lwakira kumacha nenja tulo bulokozi nensembeza mukama nensalawo nti mukama sikuta era nenfuna like nga bible wegamba nti funa kase funa kisenge wegalire yogira ne mukama katonda wo era nze nefuna nga kisenge change negalira nenjogira nga ne mukama katonda wange nzeka osegire kirungi nyunyunyira bomalo bomalo kwa tulano funa kanisa ona kungana nga ona kola bichi but nawe ino kufuna nga mwakadde na akadde ne mukama katonda wo okulaba nga buli kimu kitambula bulungi nga bwokyagala togenda kwejusa muganda wango bulamu tebuina chebunyumirwa nga temuli Yesu Kristo obulamu bugenda kuomera nyonyonyonyo ngolina Yesu Kristo mbulamu obo ngolina mukama katonda mbulamu obo asege. Thank you for always being part of this great movement. I am definitely sure that God has blessed someone out there. Be sure to always reach out to us on our social media handles at UGANDA and my personals at Daniel Sela Awol. See you next week.